Memaliza. Afanda abadde akyabula mukato. Oko give us time. Nye togenda wala. Ndi afanda. Togenda wala. Nyenda kuyetaaga mu dakika ntono nnyo. Aha. Nisa niyo ya jichi. Yugira. Afande mwangu bidde simu ne munga mantiro mwana olugoye na kuokulia. Hata wenze wana afande agade kunzi jamu ngato omusipi obukomo ne baga yenyini nga agala ajisiga za afande. Zo miso ni wali ozigambani. Afande. Omaga amagachi. Agala kuduka. Nedda afande. Afande amazima. Okera no. Amazima benga kubu ya afande mwana ange muna amuta. Muna ato mwana anga afande. Vamunange. Buuza watogera mazima nawo sigara wano. Afande kankubulira amazima kati. Kankubulira amazima. Bagegande sewa. Miso niye afande zijukide bulungi. Najigama mwana ange kenyini lineti. Gweneza alira. Amabele kanonegee kamu yonsa. Chinechea nchemu wanirira. Gana mavivi nega kubakutaka. Nemuku bakumsiku na afande. Omwana wange yanumiriza kati. He? Afande omwana wange yanuma. Na ya afande omwana ange yukawamu kutebubi. Omanya afande namu. Tuba kuata bubi. Nada afande, saba deonga mukwata na ye mbeda yesawura mwenye giriza. Kuba mumanyi, na yogela muna nge vitadibi tufo. Uwa kutio kunji, afande mundu ezo ziti hika. Ziti hiko mwana nge mumanyi isu kwa yatide mundu afande. Chenjaga chintu chimu, walioji wani miso nye yu. Afande kankubuli da amazima. Mm. Eyo je mianziza. Nukubianzu ubianza. Nanga afande ndi mundu. Okay. Nunga muna ngena mbianzize yu. Nga mfuno nduwa dezaba zira. Hey. Afane zaali zinsense denze nanga ngenda kugwa obugwe. Afane kwegena mduwa lido. Nenga sinza kutuza mwana wangi. Nemu nyonyola. Ntichino chali wachiti newe chiti newe chiti. Heyo jengenda. Nga nchaya galo kuzimbo musinti. Nemo kumono nila miyake mito jarimu. Nenche sigali zangeche ama afande. Nemisoni zaali zagena mduwa lido afande. Halisinga kaseda kana nduku gamba. Ntigomu awo utua alimugwanika. Afande, afande sina kutuwa wabutua. Temanyi gomu awo utua? Tetuina kutuwa wabutua afande. Tetuina mazima kutuwa wabutua. Temanyi mnezi wabutua? Afande, tetuina kutuwa wabutua. Yo chiba chibi nyo, omunenzo kupanti obali mugwanika, nienga mazima gego gengu kubulida afande, tetutanga kumundu. Necho chiba chibi nyo, nienga mazima gengu kubulida. Ugena kutuya ambako, tugenda kusigaza kwa wano. Afande. Uruwa mwenimu kwa kuno nyeleza. Mpola. Tugenda kuno nyeleza. Afande nange mpola kusinda wali. Wetuna azula antitela chitufu. Nga tukuta. Afande. Tugenda kusigaza. Nange mpola kusibida wanu. Afande nze gula bambonye ebonye. Tugenda ku. Nna kwate kuwa nengena mbaka nenewo lobu sente. Neninyo nengenda kucheyo. Mbada kucheyo ngansitula abalema. Abakade. Nabatali bakade. Abalema natabali badema. Nenkuta kapeti. Nenkuta kufunde ingalo. Nenja tezichi awoda. Sicha weza angalo. Njela zona zizimu. Ziraba za kukamu. Nemu usinja ngera nko miewo. Okay. Iyana afani maga kumbo nyamu. Nyamu nyamu usinja. Yo kuli nye nye nyisi vya kule seza wanu. Inu nsunga ya butua. Nede afande. Mubeleba amazima. Kena kutumukabu butua. Gwane mfira wanu. Goba wanze natide. Mwana kwe. Yes, alo. Hey, Siliva, nze. Na wenze nachimera. Silva mwana wange. Betyo dirunge fa. Efu densanzi. Mbadde na akatuka bwenti mu ward. Ngo musawono. Mbadde na akatuka mbwenti nteka ko bwenti empiso. Ngo musawono. Mwana gwe mbyanzawo. Silva mbyanzi. Chengu deko lwalero. Na yomanyi, omuvubu kono yabadde yebase. Tandabye. Naibu ni mtu mtufu gwe. Ndi mtufu. Rachi wesabise. Rachi wesabise? Mtu kila mkana kwesabise. Hendo de nyingi. Musawe, hendo de zitangato zimani. Na ye, ngalabi kabu ya nyobu tuwa mnyumba mwili. Yanda ba yanda kida. Mmm. Maiteka tu
I'm going to get a little bit. Njagala okwate oba kiki tubatu genda gwobo nzigirawo omwana omulenzi oyo mubudde ekyo tumanye nti kiwedde nemera musibe mayisi nze ngenda kutemera akako silivu olwo buli kintu kyonna kiba kiwedde ng'ebyenju yange byonna mbyeddiza buli kimu kyonna nga kiri mu mannya gange tewabaawo kiddamu tutaataaganya kuba oli abeera ali mugira tuba tetukyalina kye tumwagaza. Ya, checho. Chikore. Kari. This my yo mare say. Nige ndu mure tachiwa. Afan. Nzo ndaba wan. Engato zanga zino nazija kuchiyo. Manyi gange. Ah, tebi eche. Ero bizze mu ebi eche yo. Sibu gya kulesi. Anja li afan agen mugena kunzijamu engato. Muzijamu zino pin. Nemisip. Angame naka vili kange. Nena kasamu sente zange. Atenga nzibo na abonede. Byonna ayagala kubinyambula. Mbyagala okusinga we mubiraba kubanga biri ku mubiri gwange ate mbyagala okusinga we mukirowooza. Kituufu ebintu ebyo byonna bibyo. Yate yagenda kubikuggyako. Tugenda kubisigaza busigaza nga tubikuume. Kubanga mu mulimu gye tusibira abantu. Tetugendewo na misipi, tetugendewo na ngatto, na byonna nga w'obimenye. Wabula okunoonyeza nga kuwedde. Tujja bikuddiza ebintu byo. Ahe nange ndi musibe. Ekinaazuulwa nti tolina musango. Nga ku nsonga y'obuta toliimu. Tugenda kuddiza ebintu byo. Nebe bisigala wano. Ate fanye sazo nange ndi musibe. Atali musibe abeera mu ngatto naye gwe katubula nti engatto zivaamu. Okunoonyeza nakukyagenda mu maaso. Tubisigaza wano bw'onoovaayo nga tubikuwa. Afande, ebintu bye nakugambye mu bikole bulungi. Kubanga naffe n'ensi yaffe tubonako n'obwogerero tukunyonyola ebituufu. Ate nkunyonyola ekituufu otongama nange ndi musibe. Now we saw was it? Go in there today. Come on, we saw Nakota Kubo. Nyanza Kuchayonko Miewo. Elan Sansa Bizibubi. What are you going to do? You're going to go to the Gentle Valida. Nasanga Narayan Zabazida. Nanda Kuchinian your dentia. Mamma tend what the Zabazida be. I found all of you. Nakugambi. Ati wabianza nga mugambi. Gegana mawamukira no. Nakugambi afande mawamukira no. Chari chama change. Nera mumfosinze. Nembi nyonyo. Ono mwana amaso kamuni mungalu. Katinyeba mba kunyonyola. Kwaga amaso kakuli mya. Mya. Tewane mbuzi zante. Endwa dezaba zira zezitia. Ngantandike okunyonyola. Nti ABCD zezino. Okutiko kunde tedebizibu mwana wange. Ngonde tedebizibu. Mama nsaba kunsonyiwa naye nawe tewanyi nyonyola. Nsisamanya missioni zeki. Senga wangamba katilisti. Missioni? Zezo zali zagenda marwaliro. Nga ndwadde. Enzibu ennyo. Kati sawa zino kyefo kye tulimu. Osaliramu okusonyiwa. Kino kigo. Olokosa biremu nti nsonyiwa. Mama sinjivo naye nansonyiwa. Nena wafane zo wala inu. Wako wasinzira. Oweka pepo obutwa. What is the Sobola Mwabu to Kuanga Tata Wanga? Sobola Wananga, Fan, but Tata Wabanabo. What a wank. Laban Nochin. Ngasitiman. Now all the Mwenzi or Wamalaya or Babu. The silly Mwens. Aha. Nalongo Mujitamit. The Mwenzi Nudida. Gwenzi won. Mbuya muzalamu omwana mtani wanalo ngoka pepe. Era mbuza mtani akafuti se. Yogera afanda akubuza. Afande. Nalongo abera nazala wange. Hey. Ekitegeeza nalongo nyazalawo. Ya afande. Okay. Kwe kwagala muwe kapepe obutwa. Ono na percent. Ni mwagala mugabane kapepe nga mumujemu. Panange. Mutemete maka mwababili kweno boli na agabo butua. Afande siri mutemu. Amezima afande kankunye nyole chari wajiti. Kapepe, inze na muku vile simu. Ngamu hite waka, naisa mugamba waka. Na yogene chigamu, ati waka. Yene mpuliranga agama anti waka. Kwa kugamba bahati, nchinono kagambie waka. Agena agenda waka. Ene netuwa anguwa, netumusanga angela shitufari waka. Nene sisi. Kwa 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 kwa
Bamugamba agenda waka gye mwali mu buteze. Afande siwe jali. Muli batemu, muli ba... Afande za siri mutemu. Akati nno, fayiro ya moya wede. Mwababiji, mugenda mu koti. Afande. Encha mugenda mu koti. Afande, afande. Babi, afande babi. Nabiyogena ni. Tule wali. Afande mama ngomulaba, mchanga mutaku. Mwana wange, zwa mukazo munaku. Neyoma lilize mwana wange. Afande babi. Mwana lilize sawazi na mwana wange. Mukazo munaku wakubona mwana wade. Ya sawazi na utanisa ukunza sulabu odi. Tijua na sulabu odi dine di. Yeni bet? Wote, ndani. Kwe soko Jacobi nene. Zendi wa munyumba dala kuba ndi ruto oshegera kanyi ndi ruto rwa bongo nange ndi ruto rwa pepe muri ya muni ruto rwa pepe ateka wala mwa gabiri mwe nagala na bana bidawo mwe sibe wafe na chima na chama na mwe muri ka wala na wala timuta kila bibi sala mwe kutana na mwe sibe kwa mwe sa baganda bage bibe baganda bage na bidaba mwe sibe wafa chima na chama jesi waka mutule mata ko mjoi sibako na bana ba mina be maga ni be kwa gati bicha kuita mu kirichia ka kwe mbozi ya kano ojikona na bana be bicha ka Wali walk with ends. Nagula Manel will boyfriend or go up. Mukwana, I boyfriend or Mukjaba. I saw my son, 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 I Yememe. Ha. Omusango gwaliko nga kwa amanyi. Wanje afande. Okimanyi omusango ogwo gumutwaza mu koti sawa yonna. Mu koti. Era ekitono nnyo myaka aga. Asatu. Mulamuzi gayinza okumukaliga. Mama. Mama mwana mama ngalabye banaye nga tulabye. Sista wange banange tugenda kusala magezi kya afande. Oleka bamusalire. Naye afande nkubuulire. Muze mubikufiira ku mugumba.
Simanyi mwana oyo obalireka yo diyo kola ebintu ebyo bwe bityo. Omwana namugamba ebintu ebyo abireke. Emizeme byagiveeko naye omwana yalema. Afande olaba, omwana oyo yavaako wano n'agenda ebweru okukola. Mubawala. Ee, butwali tumuyingiza wano juzi mu kaduukulu yabyogera awo eyo relevance oyo nze nga tankwatako. Afande. Nukola sikitegeera mpulira ng'ennaku ennuma. Mulwa sisita wange. Mbembe. Bamukwata nga bya ssente za mukama we. Era kyamutikisa okumuzza wano. Bubbi na butemu. Mukama we gwe yali akolera. Yamukwata bya ssente ze. Namukwata n'amusuula mu kabimbi. Naye era olw'ekisa ky'abo abantu gye bakolera. Bakwata mmeme. Namukwata n'amuzza ewaka asobole okumukwata okumuzzaawa ewaabwe. Naye mmeme naabwe agenda akola eky'obusiru afande. N'atabula emmimbiri agiwe mukama we. Emmimbiri kyeki? Obutwa. Mmeme n'atabula obutwa buwe mukama we. Naye ekyakola obulungi omukazi teyabuna. Era afande omwana omuwala oyo batikka mutikka okumuzza wano. Emu wadda wano bamusiba. Wano mu Uganda? Ye. Ebyo nagwe wabimanya otya? Afande, mbu. Sikiyinaako bukakafu naye mbu. Ompulira bulungi afande. Mbu. Eno ofiisi zaabwe gye bagenda basa. Gye bagenda. Okukola ki? Okwewandiisa eyo. Gye twabimanyira naffe. Kakati okimanyi nti naawe olina omusango? Ate nze afande nina musango ki? Omanyi musango gw'olina? Afande nze sirina musango. Ogambye oli muto. Si we kiri? Gwe mukulu we. Ye nze. Kakati gw'obeera otya n'omutemu okumala ebbanga eryo lyonna n'otolipootinga? Afande nali simanyi. Okimanyi nti ogwo musango? Afande nali simanyi. Nze ekyo. Ekyo afande waali ensonyi ye nze nali simanyi. Ekirungi kye tukoze omutemu tumutegeke. Nkimanyi bulungi. Abaka muniwo abantu aba. Bana afande. Bana. Gwe? Ya afande. No victim. Ya afande. Suspect yon. Ne muwala wammwe. Ne muzzukulu wammwe. Kati watya? Nga. Ono omutabazi w'obutwa ayogera waako abawadde omuzzukulu oyo. What next? Afande, tubeera n'abantu. Naawe kennyini olina abantu ewuwo. Naye tomanya ndowooza ya muntu. Saategeera ndowooza ye, na buli kati simanyi kyalowooza. Kati afande nze awo mba nina musango. Ekirungi, omutemu tumutegedde. Nze era mbabuulidde buli kimu. Kati awo nze siraba musango ki bwe munjagaza. Anyway. Tulabe kwa tuchegendo kusarawa. Afande. Nega chenzikiriza urunji miaka aga? Asatu. Ngali mukomera. Afande. E miaka asatu. Aga, nusi no kusoma. Kumi. Abi. Mti asatu. Mama. Mchara Nachimera Rebecca Wanja afande. Sike manyago? Yenza afande. Kakwate chi kolina kufamile ya Nalongo. Wanja afande. Kakwate chi kolina kufamile ya Nalongo.